webikirira ky'obukaayi obutakugasa gwe osalira kigwe mukazi gwe ne bamutwala mu kkomera n'abeera mu kkomera si nosigala ng'okyagamba balamu munyambe nfune justice kati which kind of justice do you want? Which kind of justice do you want? You wanted to put him in jail or he's in jail? Which kind of justice do you want? Ate ne chuchuka che wakolo mkazo msiramu nga webi kilido bukaya ku police na tete. Ne wekala kasano jako no bukaya no bukubedi ne wevulungula mutakachima lo okulaga. Tuyosobo lo kole chintu chona. Kumanga abasiramu oba abantu bonna chasinga to chaba respecting a dini ye. Wabi jako no bukubedi obukaya no utandi kukola binabio ya gala. Ya babakazi mubikola tuba manyi. Nadabu wabagoro didiga wanonya sete. Walueta andikila. Zenchima ibulu unji nyongo muntu aino kumanya. Kwa shogira ngata ina kumanya. Emyezi mukaga. Jibagendo kusiwa msajoyo. Because it is an capital offense. Bebali baba muwade beiro. Uvanyi maru emyezi mukaga. Alifuluma. Natareze nsonga ze. Na ye. Fitucha akuliko. Wagaze nogamo vidi yeno. Nogama nti. Gwe. Bobola ba. Nze mukazi nze na. Sobolo kuwayo mwana wange. Nimogira kechigambe chinene nyo bwe kityo kubanga njagala ebyobugagga n'engamba nti baamukwatanga tebaamukwata ekyo kyokka ekyokwogera nti baamukwatanga tebaamukwata era okimanyi nti wakikoze ekyo kimanyi nti wakikoze ajati tewakikoze tutuyumiza fa abakazi tubamanya mukazi akwata omwana n'amukuza emyezi mwenda mu lubuto n'amukwata n'amusula kasasiro bamutoyi ekyo kipya nnyo ekyo kyokwogera kwa mwana w'ekigambe kikigwe kipya nnyo mabakozi basete tubamanyi Haji mwamu kutevaga lando lobo tamanya. Kupange lando wano kuapo labo wanji ya bogezo lobo tamanya. Ngapama njimbo Haji lwana damokoti bagenda muta. Mikwano jangi that is ano capital offense. Capital offense tibajizagi lako. Bakusiba emyezi mokaga. O kutandi kukugoba kuprocess ya beiro. Atenge mitundu. Mitundu kankuwensa mfumo bitano kuchikumi baso bolo jiku ma. Capital offenders tibamalaga ba wa beiro. Interesting, no kubanga eri waguru nyo. That's why you see papa achari yo. That's why si wakubanti achari yo ntibamu saliro. Baba amu wako bujuli zinti guamu singa. Tak facing angana mulamuzi kukulaba ogobensango gwa capital. Gubamu teka kogo kubba. Tak facing angana mulamuzi. Capital offenses tochita cha kusaga. Katiguna waja timo njino inzo kubwa wachitade kumusaji angatoma njinti. Ngoma inchi genda kugwe lao. Capital offense omusajyo ya sobulo kulaba omulamuzi oruvanyu maru imiaka mukaga. Atomulamuzi na amu gamba. Tozanga musango ni bamuta nenga mazemi ya kamukaga mukomera echo chi waliyo yagala gobali to chimanyi eyakubalira che yali ayagala eyakubalira ali ayagala omusajjo muteke ko musango gwa capital bamuteke mukomera mmukoze se chance no kubbe ebintu bye byonna no kubinya gulula che mwali mwagala tutubulira ntu simanya tosobola kukola chintu echo kumwana wo bakumusajja wo kubanga bichi bichi osubulo chikola kubanga bakazi banja bazala abana ne babateka ku kasasiro abana ne babasulu subulira dalo chikola echo chirimbe mutata ayonka. Because by the mere fact of government, you must kwata omwana omyezi mukage emabega n'ojja n'oloopa kati n'ogamanti kati w'oyagala agende gw'ofunye justice ne kubanga nibyo tugamba ninawe obuyumba bwange ninawo kintu kikyoyina ky'otajja ku musajja kintu kikyoyina ky'otajja ku musajja byonna byoyina wabijja ku musajja ate atali oyo oba wabye wasookanga nabo era ng'ojja obalimbalimba n'okola kino n'okola kiri n'obabbako sente n'obabbako business n'ozitwala n'ozeddiza. No kuba fena nti oli muwala wa minister nga toli muwala wa minister. Byo nnajjo zobikola. Ajati. Tuchimanyi bulungi nti tujja kuvaako kubanga era nawe kyolinze nti bajja kwogera boogere banveeko. Naye tujja kuvaako tukikulekereko ku mutima nga kikulumiriza n'omwana wo nga kimulumiriza ne bawazaala mu Haji nga kibalumiriza. Ng'era beevuma olunaku lubakera ku makya ne bazaalwa nnyina omufere. Olunaku lujja kukya nga tukyalina ky'osobola kwetuusaako nga baana bo bebalina kikutuusaako. Naye nga nabo baakukyawa kubanga wateeka taata waabwe mu kkomera mu nsonga ezitalimu ng'onoonya bya bugagga. Ajati omufere. Second hand wakola bobi okukonjera omusajja omusango gwatakola tubagamba nti ono omukazi mubi tekeye yakubba basajja naye nga ababbira mu mateeka ajja nakuteekako ogusango n'olaba obuzito bw'ogusango n'akubbako ebibyo n'abitwala ekyo kye tutunuulidde kye tulaba ajat wamma bye wasooka okwogera ne Ruth Kalibala okyabijjukira. Nebo ya kutuwale former minister. Uchabi jukida. Kati atebio wayo get dengo line minister ni full figure. Ngabi chuka mu. Ngabi chuka mu mukazi. Kati ao Ruth Kalibala. Wajoku manyanto kunonyereza kwa chibogwe. Fifida kwini mchala nsubuga.
Ojo kumala ntutomala gawala ampa buli chize. Umayimwe mumala gawala ampa buli chize. Ni mwefula ntumuno nyeleza nyone mwogira ni mbye mutaina akobu ino. No yingira deep ne mkoti. No yogira ni chota ina akobu ino. Mkoti chota maina wachita. But that is because it is a criminal. A criminal. What do you mean by a criminal? Were you trying to mean a capital offense? Huh? Mwegendirize. Tetugama ntukua tabana chirunji. Neche tugamba. Nti hajati ya gufula muze. Oguo kuteka wabu takiti kibo na obu ba abasajja. Babo misango bajigula u. Nemi la bajigula uko ne bajifutianka. Weya gamba kwa ya zala mwaba na babi dikatiba awe labatano. Hmm? Ainendaga muntu meka. Bulindaga muntu elikeli nyali omu sajja. Obaya swearing affidavit. Na kuate nanga muntu zino. Najanga te. Chimanyi kubanga obo ino kuwensonga luache rito chajikozesa. Hata muna ibibela muna ukurijestaringa, no kukuba mchapa cha government. Hebyo nasima nyoba ajati ya vikola. Oba agenda kunasanga yefu nila yoka andaga muntuke. Banange mutuweke tudigingeko ko dipu, batu babada, batu sivasiwa ko debi sango vya tutakula. Ajaz. Ndo zakati abali batu wala lida muta andiso kukakana. Walinga tuogira ngolaba mkomento wabongo buto na gamba. Mbuna wala wikokuwa taba kazi. Mbuna wala na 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 na. Nuhuza muta nisokaka sachitu waba gamba. Walu wabantu vintu vyo tunuhira. Nogamba antina yonu bamuja kadi isi. Fetetu gamba antio mwala tebamu kuata. Atecho nechuchili mubu komira. Because katila bita nisokuvayo liaga mamwana wa miaka kumina msambu banu bagamba wa kuminena. Na ye chetugamba, nti omuntu ya leta adisa jibu waka adisi. Echi chetugamba. Mwabata kanyibi ya koti. Mkoti basi wolokoze somu sangu omukade negusa lomu pia. Omu wabi wa government obaloya. Asobo loku chikuteka konti olimuzi wa misango lukuwe singa achizula. Nti wali uo musango gwali gukusinze. Na agama nti wechitibu wa mlamuzi omuntu ono muzi wa misango lukuwe. Eloro ukupata tiakuza misango. Chiavaza no musango guna. Eloro mlamuzi asobo lo chitunula mu. Na agamba. Wasingisi wako musango bwegu tikitegezo limuzi wa misango. Muta niko tu diverting ambu tuve kuchokuno onyeleza mama nishache ya kola. Biya kola ibikade, ya noba wa, ya chuse ndaga muntu, ya babichi, afumba wa, ebe tubive kutu fukasinge kumwana. Katituke na kujawabu julizi nga tufukasinze kwa hivyo. Tuandibate tufukasinga kumwana. Dokita wa ya gama nti omwana ya kuatibwa. Wauli ya kola ipoti ya musawo nga gama nti haji oyo dala ya kuato omwana. Dokita ya wali poti nito mwana tali virgin, chitegeza nti ya koze sebo. Nete ya gamba konti okusinzira ku DNA, obama mazige chisajja, getuwa sanze mwala, gegamu gama achinga na mazigomu, amazi, getuwa sanze mwala gama achinga na mazigomu sajja. Te ya chogela ko. So, mwengabu mwa yangu wakuja jingo musajja ambu ya kuato mwala na mwala ni nabana. Chemuga amba mwagala tuga manti singo musajjo ya inomu walo mwala goyali ya kuata kema vega. Temwandi chilesene mchitekao. Tujaye vya fayo vya komuledi wamu. Gwemu wagira. Vya fayo vya kandidati wamu.